Ekibiina kya Rotary kye kimu ku bibiina by'obwannakyewa ebikwasizaako n'okuyambako gavumenti mu nsonga ez'enjawulo naddala abeetaaga obuyambi. Bawa abantu obujjanjabi, okuzimba amasomero, okutuusa amazzi amayonjo n'ebintu ebirala bingi ku bantu. Kati bannakibiina bakuŋŋaanidde ku International Hotel e Muyenga okusiima Professor Marcel Andrew Otim olw'ebirungi by'akoledde eggwanga mu kulwanyisa n'okujjanjaba endwadde naddala ez'omutima ne sukaali ng'aweereddwa engule. Professor Omukolo okukoleddwa past district governor Ken Mugisha ng'ategeeza nga Professor Otim bwe yakola omulimu omunene okutaasa obulamu bw'abantu, bw'atyo n'akubiriza bannayuganda okwegendereza emmere gye balya okusigala nga balamu. Simon Bate, president wa club aliko byalambuludde ku ngule eweereddwa Professor Otim. Bwe tulowooza nti nno atadde ettabbali ddene nnyo mu nsi muno ng'ayamba abantu. Bebasawo abamu be tuyina wano be beeguzibwako mu byobulamu naddala mu bulwadde bwa sukaali. Akoledde eggwanga lino okumala emyaka nga 50. Professor Otim asiimye engule emuweereddwa ng'akuutidde bannayuganda okufaayo ku ndya yaabwe okusobola okusigala nga balamu. You must always ensure that you eat PVC. What is PVC? PVC is a mixed bag of food containing proteins, vegetables and carbohydrates. Don't tell people not to eat potatoes. Don't tell people not to eat millet. That's how they can get energy. What is bad is for you to eat only potato or banana alone. Because if you do that, you cause a rapid elevation of blood sugar. Banna Rotary y'embalwa nabo batongoza kilaabu yaabwe mu kaweefube ow'okuyamba abatalina mwasirize. Omugenyi omukulu abadde Edward Kakembo Nsubuga nga ye District Governor 9/2013 ng'ono bw'abadde atuuza Pulezidenti wa Club Kent Saul Kigondo akuutidde Banna Rotary y'embalwa okutambulira ku nnono za Rotary ez'okuyamba abo abali mu bwetaavu. Ebizibu by'ensi bingi nnyo. Bino Rotary bye tukola gavumenti yandibadde ebikola. N'olwokuba nti gavumenti ssente zimala, tuba nti Rotary tujja ne tukwatirako gavumenti okuba nga tuyamba abantu. Asabye Pulezidenti wa Club atuuziddwa okubeera ekyokulabirako eri banne mu kuyamba abantu abeetaaga obuyambi. Okukulembera abantu be nga yasookayo alina okuba omuwuliriza, alina okukolera awamu, talina kubeera nakyemalira. Ne Kigondo asiimye Banna Rotary olw'okumuteekamu obwesige. Sijja kukoma ku bwakyeta pulezidenti ate nnoonoonya okulaba nga neefuuka disitulikiti gavana. Tujja kuwandiika pulojekiti ennungi nga tumaze okukola assessimenti mu bitundu byaffe okulaba nti abantu bano beetaaga kino. David Tamale yakusakidde gwe lyenyo.